Zabatali bamu bakyagenda mu maka ga munnamawulire era abadde omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga z'amawulire John Nagenda agasangibwa emuyenga mu zooni ya Sekindi mu Kampala okusaasira n'okugumya ab'enganda ze era ng'ono yafudde akawungeezi ka jjo nga bangi bamwogeddeko ng'omuntu abadde ayagala ennyo eggwanga lye. Abadde atawaanyizibwa omutima naye twebaza gavumenti ekoze kyonna ekisoboka okumujjanjaba naye mukama n'abeera nga bw'atyo bwe yageze. Abadde mu bintu bingi ne mu lutalo lwennyini olwa 88 yalwetabamu era nga y'omu ku abo abaasobozesa Bene okusobola okugenda okulambula ebitundu ebimu ebyali bimaze okuwambibwa eggye lya NRA n'alaba n'alambula n'azzaamu n'abantu amaanyi abo mu bitundu ebyo ebyali bimaze okununulwa. Enteekateeka z'okuziika ezitali za nkomeredde zifulumiziddwa era okusinziira ku b'enganda ze waakuziikibwa ku lwokubiri lwa ssabbiiti ejja ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi guno ogwokusatu ebuloba ku ffaamu ye era gavumenti yegenda okukuliramu enteekateeka zonna ez'okuziika. Olwaleero olumbe tugenda ddukuma wano nga nejjo bwe twabadde naye enkya lwe tugijja mu funeral home tugitwale ebuloba ku ffaamu ye kusawa 10 ez'olweggulo. Enkeera ku Tuesday kusawa 8 kwe kuziika. Okuziika kujja kutandika ne program mpanvu kusawa nga 6 service etandike erejja kubeera awo awaka okutuuka kusawa 8 tugende Magombe tuziike lw'okubiri. Nagenda abadde musajja muwandiisi mu lupapula lwa New Vision era nga buli lwa Sande abeeramu n'omuko mwafulumiza ensonga ez'enjawulo era amaze ebbanga ng'awandiika ku nsonga ezitali zimu naddala ezo ezikwata ku ggwanga n'okusingira ddala ebyobufuzi. Naye nga stories ezo ziba z'amakulu nnyo era ainspiring abantu bangi nnyo okuwandiika nga si bannayuganda bokka n'abeebweru bawolesawinka abaani abo bonna bali inspired by John okutandika okuwandiika. Yanga manti Frank nze Saturday bwetuuka ne siwandiika awo manti waliwo ekikyamu ekiriwo. Deadline ze yali azimanyi bulungi nga editor wanga alina okuddako alina kyajjako oba ku editinga alina omukubira amutegeeze nti eno koma tugijeko oba tugireke. Kati oluvaawo nayetaaga nti akole ekitabo nga mulimu stories zonna z'abadde awandiika kumala emyaka nga 3. Nadda mu wiiki emu n'emugamba nfunye we tugenda okulonchinyira ekitabo kyo in UK. Ngojeko kubera munnamawulire omugundiivu Nagenda abadde muzanyi w'omuzanyo gwa cricket era y'omu kubaakola ennyo okugutumbula mu ggwanga nga gwamutuusako ne maaso ga kweni e Bungereza. Yali mu ttiimu y'eggwanga eya cricket eyasookera ddala okugenda e Bungereza ne bakyalirako ne kweni mu lubiri lwe. Ttiimu eyo yali y'amaanyi nnyo. Wabaddewo okusabira omwoyo gw'omugenzi mu maka ge okukulembeddwa mu Reverend Canon Augustine Musiufu Magala ono nga yaliko ddiini wa Lutikko y'e Namirembe ng'obubaka bwe abutambuliza nnyo ku mazima n'omugenzi John Nagenda g'abadde nago era ng'ono amwogeddeko ng'omuntu agasize ennyo eggwanga lye. Kati John bakadde be baali nnyo mu ddiini kye tuyita revival be baaleeta okuzza obuggya kubanga eddiini yali eserebye naye bakadde be abo bansi bambi bamanya ngenda ne bakola nnyo okuzzaawo kye baayita revival. Nze namumanya nabamanya ye n'ensi bambi Apollo nsi bambi n'abalala abamu ku bakwano baabwe naye baali basajja kye mboogerako baali basajja b'amazima and they were straight. They told it as it was. You see? Nagenda y'omu ku bantu abakulu ababadde beebuzibwako ku nsonga ezitali zimu era mu biseera nga tannalwala tubadde tuwayamuuko naye ku nsonga ez'enjawulo era nga muzimu ku mboozi zaffe ez'akasembyeyo yatutegeeza nti ayagala Mukama agende okumujja mu bulamu bw'ensi eno ng'abadde Mukama we Pulezidenti Yoweri Tebwabura Kaguta Museveni awummudde obukulembeze bw'eggwanga mu mirembe. Ate nga abadde n'amwatulira ekimuli ku mutima akyogera bwe kikunyiza n'akunyonnyola n'otegeera nti mbadde mukyamu. Mark Jackson Kasule, BBS Terefayina, Gambuuze.